okimanyi mu Museveni kuva 86 yafuga mpaka 93 twaddemu okulonda mwaka si 96 si 96 abantu bebalonda nga bavudde mu CA mbwa yali president kale katugambe yali yetereza okuva awo mu 96 njagala ombuulire byeyakyusa mpaka kuva emyaka 10 kumanya tuli mu kumanya njagala ombuulire biki byeyakyusa era bannayuganda awo biki essuubi lyali ku kyawo byeyakyusa okuggyako kale ndaga okuva awo mu 96 mpaka 26 si emyaka 12 ndaga awo. Banna PFF mbalamusizza nnyo naye enyiike tuli ku mutima obunnyogovu obuli mu bulamu bwaffe puresha etuluma okulaba ebintu ebifaanana bwe bityo ku mukama waffe nze simanyi era omuntu yenna ssebo gwe nnyabo gwe ayagala okudda mu kalulu Besigye yakugamba dda nti akalulu tekalina kye katuyamba naye ojja kulaba ow'emagere ng'afuluma olaba ow'egindi ng'afuluma waliwo nno lumu nange era nali wano ku platform yemu yeeno neŋŋana naye kakati era nawandiikako ne bodde emabega ojja biraba lwaki mu butuufu akalulu nga kano oyimirirawo waliwo munnaye PFF eyaŋŋamba nti lwaki tubeera mu bibiina ng'ate tetwetaaga kuyimirirawo kakati oyimirire okole ki nnyinza nno n'okwogera erinnya naawe okyalimu era kubanga era ffenna twa exchanginga gundi eyo naye kakati abatwetaaza okubanga mulabira Uganda okudda mu kalulu for what purpose kwe kusitendinga regimu y'omusajja kwe kubeera nga mumuwa time abe ng'akyafuga naye gwe bwe nkulaba mu maaso ng'oŋŋamba nti oli mu kalulu oba olina ekirala ky'onoonya ye n'oyo ali mu kalulu yeekube mu kifuba aggyeyo ki obwenkanya mazima nze sikirabangako nti omuntu mulwadde ate bamuzze ruzira atereere bandibadde mangu ago bamugoba agende mu ddwaliro afune obujjanjabi obw'amaanyi then bamuleete mu kkomera naye sikirabangako nti omuntu wuno tasobola kweyimirira asooka adde ruzira mu kaguli ate bamukomyewo ate nga gye yalwalira bakugambye nti yagenda mulwadde bagambye nti bamukutte mulwadde oba gye yalwalira kati eyo nsalawo ki ey'omulamuzi bantaye naye n'abalamuzi beebeereremu ate bategeere naye ekintu ekyo statement eyo gw'ogirengera otya omuntu ng'oli mulwadde nga toyina nagayimirira mu kaguli kati ate ne bagamba bakuze ruzira what is it really what is it but you people mwetaaga ki mu nsi oba kiki ne bwaba wa NRM alabire ku ekyo nti ye bw'aliba yeesimbye ku Museveni alimuviira mu ntebe nti ye bw'aliba ng'amusinze bataddewo akalulu kaliba free and fair ye lwaki temulaba ensonga eyo ate ne tugiseeseetula ffenna nze ekinnuma nawe kyekikuluma naye enjawulo eri mu kumanya okumanya kwange kwanjawuloko ku ggwe naye gwe osigala oga nti wandibanga waliwo ki ebitali bitereevu kati ebitali bitereevu ebyo ebiki kati ggwe yeesimbawo okole ki abooluganda ebyokwogera bitono naye ffenna tusitukire wamu societies zonna baministries zonna parliament ne cabinet naawe ka minisita gwe minisita banga nze mbeera wano erwengo naye nalabye engeri banna movement gye bakubaganamu nendaba MP ow'erwengo nendaba LC5 olw'erwengo nendaba ne Misa Kabanda ow'e Kampala engeri gye basindikagana kumpi abantu so nga bonna ba NRM kakati gwe kiki kyolengera awo akatambi ako twakatambuza ne mukalaba olaba abantu engeri gye balwana naye kakati abo abantu honorable bw'alwana ne LC5 governor ne baddamu ne balwana ne minisita kakati gw'ogenda kukola ki era kyanjawulo kikyoyagala mu mbeera efaanana bwetyo mweddemu tweddemu tukole omulimu ogulina tukolebwa nga tukyali balamu ate nga tukyasalawo mubeere bulungi. Amanyi muka wange bano abasajja nze sibitegeera gwe muno n'omutulugunya okutuuka ku kino ne mutulugunya abantu ne mufuula abantu abasirusiru. This is wrong.
ensi ne mugifuula ng'eyammwe. Kyova olaba abantu beekyawa. Naye mukulu Museveni famire agisimira entaana, nze I'm telling you. Kiseera kigenda kutuuka nga n'abaana be ne bazzukulu be babanoonya bunoonya nga babayigga. Kikyamu abantu n'obatulugunya gw'olina ne toilet ekugoberera. Naye ono omusajja yakujjanjaba mu nsiko, wali olwadde amambulugga, Besigye yakujjanjaba. N'olwala amambulugga teri atakimanyi wali katono ofe. Museveni yali agenda kufa ng'akwatiddwa amambulugga, yenna azimbagatanya amatama. Kakati olina kumusasula bw'oti. Naye singa Besigye afiira mu kkomera, kino ekintu tikibalye. Singa Besigye omuttira mu kkomera n'afiira mu kkomera, I think it could be your end. Nze bwe ndaba kuba oyinza okulowooza nti nno oli w'amaanyi, togambwako, olina emmundu, naye kiyinza okukuba ekigwo. Olwo omusajja ayinza okukuba ekigwo Besigye ono. Sirowooza nti ono oyinza okubeerawo. Zino emmundu. Ate nina amawulire genfunye amalala nti waliwo omu ku mikwano gya Besigye ali mu sowaani emu n'okumusaanyaawo. Nina amawulire ge kyageetegereza, bakampeereza wano messages ezisukka nga 3 ate nga bazimpeereza baminisita ba Museveni. Sijja kuboogera mikwano gyange. Naye Besigye, why? Museveni, are you Satan? Are you what? I don't understand. Bano abantu b'otulugunya bw'otyo. Gundi Sseggirinya n'abasaba ne mumuma medical accessibility titalina kugenda kulaba musawo. Wuno afudde. It's the same story Dr. Besigye, naye mumukoze ekintu kyekimu. Nze Dr. Besigye is my personal friend. Naye nga ate mbadde siwagirangako FDC. But when it comes to be a Ugandan, kwa Besigye namulaba dda myaka mingi nnyo ng'akyali Masaka actually. Ng'akyali Masaka. Ne bamuwa minisita wa Internal Affairs era mukwano gwange. Era lwenva e Uganda mu 1994 nga ngende South Africa, twalinnye ennyonyi emu ne Besigye kuva e Nairobi. Ennyonyi eyo ne tutwala paka Malawi ng'alina oyo mukyala we. Kati si guno gwe mulundi si gwe gusoose ebintu ebirala saagala nnyo kubyogera, ebimu nabiwandiika ne mu bitabo byange. Ekitabo kyange kiri kye nasooka okufulumya. Besigye, I know him as a personal friend, as a Ugandan. Ayinza okuba ng'alina weaknesses ng'ezize ng'omuntu, naye tosobola kumutuusa ku kino n'omuma medical. Kyo kikyamu nnyo, era nze Kasujja Alex, I don't support this nonsense. Sinnavaamu ddoboozi lyonna, lino eddoboozi lyange lye lisoose. Besigye mulina okumuta, era bwe mutamuta, kino ekintu kigenda kubalya. Ate tekigenda kulya BNRM, wabula kigenda kulya famire ya Museveni. Museveni, you are walking on a very, very dangerous ground. Kino ekintu kiyinza okukulya. Ne bw'onooba olina emmundu, ne bw'onooba olina amasasi, kino ekintu kigenda kulya. Bino ebintu bye mupangapanga, ne mupangapanga, kubanga gundi mumuteekeko ebisangosango, gundi mumukole biki. The problem is you don't respect human rights. You don't respect judiciary. You don't respect human rights. You don't respect anything. You don't respect people. Kooti n'esalawo n'egamba mulekeraawo omuntu ono okumutwala mu kooti y'amagye. Kooti z'amagye n'ogenda mu maaso nazo ng'ozi exercising. Why?
kooti neeta abantu bino byogamba bye bakutwala mu nsiko kati ate gw'okuba engoma gw'osamira asiya buloolo. Mukulu Alex, Bannayuganda abasinga naddala nga muntu omuwagizi wa NRM abeeyita abawagizi wateri kye bagifunamu ekintu ekiwagira ng'okugamba onna engeri yokibenefitingamu okera ku makya n'ofiira ku pati nga kale at least yonna services zogifunamu in reward. Ofiira ku pati ng'omanyi nti okay they have your back in your hospitals, public schools, public roads and etc. Byeweetaaga from bo naye bali beeyita abawagizi mediocres. Abamu mindset yaabwe 100% okay balina biriifu nti kimala kuntuukako kimala mutuukako n'alyoka tegera ntino gye biri mu nsi ekyo with evident olaba this evidence olaba gundi ono Nabbanja Prime Minister yakola audio video a couple of years ago nga complaining abanaye tufunye mu NRM nga tugiwagidde NRM nga not satisfied with what was happening to her back then as an individual. Okay, now olwafuna oba Prime Minister praising NRM era agamba lebeerewo emyaka nga 2. So kati abantu bafe abasinga that's their mindset nti nze mala funamu as an individual oba kibala kuntuukako as an individual kintuuseeko then ntegere gye kiri mu nsi. Naye if it happens to other people bano Besigye bali mu kkomera owa NRM tagitwala nga issue era ajja kunyumiza eddembe lye balina lye baleeta. Walaba wano recent musimanyi bakuza amagye sementale 6 bawaana amagye kati omuntu yafiirwa omuntu mu 2021 when those people massacred our people, those militia group. Osobola omunyumiza musimanyi NRM era timanyi magye tayesi bikoze bitya. No. So bano baagala kibatuukeko then balyoka balabe nti okay there's something wrong but before that kiri okay. Bajja kugamba nti bino is not an issue. Be baatemye temuli waabwe teri gwe bamanyi, so it's fine. That's the mindset which we have. Never mediocre as musimanyi bawagizi mindset yaabwe simanyi something is not right. Siraba muntu alumirirwa bantu nze neewaayo amaaso agange nengatunuuliza Mukama Katonda kubanga munnange ebya Mukama Katonda bye bikola naye eby'abantu obuntu mpewo buwewo. Kati taata simanyi ggwe oba amaaso go gatunuulizzaani muganda wange gatunuulize Mukama Katonda yekka. Oyo ye kamala byonna yayinza byonna ebisoboka n'ebitasoboka ye yekka. Ne bwe munaddanga ano ne mulumwa emitima ne mukola ki ejja emitima gibalumira bwereere oli abalumiza bwereere mutwe. Njagala ekintu kibayingiremu mbu buli kintu kibeera n'entandikwa n'enkomerero yaakyo. Ebintu ne bwe weetooloola otya n'odda eno n'odda eri n'odda eno wali anoonyezaako ssente ng'olina ekizibu ssente ne zikubula naye ng'ozinoonyeza mu makubo gonna n'okuba amasimu naye ng'owulira oyagala ssente naye n'owunzika era nga zikubuze. Kati kyekyo kye muliko. Omuntu ne bwe muba temumwagala ne bw'onookola otya ng'ekiseera kye tekinnatuuka tajja kuvaako muganda wange. Nanti bwe bukulembeze obubi madamu bwe bukulembeze obubi yajja agamba democracy nasaba ebisanja nasaba emyaka 10 singa yakyusa yalekaawo n'agenda naba n'akwata kitugamba n'omulala n'agenda n'omulala n'akwata si wano Uganda yandibadde nga temuli wadde kakolola wakitegeera.
naye omusajja ono President Museveni musajja mubi nnyo, yalimba bannayuganda ne bafiira obwereere nga bagamba democracy gwaleeta, era n'agamba bali babba akalulu kikyakola, era ayagala kgenda ng'abantu amaze batta, okitegeera, era ayagala kgenda ng'abantu ng'amaze batta, ayagala kufa nabo. Kati nze esaba leero yakyasinze ate mu madamu nga tugamba mubeere n'obuntu, mubeere n'okulumirirwako bannammwe. Goyinza okuba nga weesobola nga tukyayinza kgenda mu ddwaliro oba tukyayinza kgenda mu ddwaliro lya gavumenti nga gogenda mu case clinic, eyinza okuba weesobola, naye mubeere nga mufumiitiriza, mugambe yes ekimala tokyayiza kukola ki. Madamu nze naye ndabyeko abantu bakube ku mataka, naye mwe mugende mulowooza kati kambuze madamu kyogamba Museveni teyetaaga kuwummula. Madamu kyogamba Museveni teyetaaga kuwummula, katuveeyo eri kuba kibalemye okunnyonnyola biki atuuseeko emyaka 4. Museveni teyetaaga kuwummula. Munnange nze simala biseera, nze sirina biseera byannyonoona. Kati nga ggwe ggwe oyagala agende agenze, oyinza okuba obadde ku opposition okumala emyaka 2 ng'oyagala President Museveni tomwagalangako, ng'oyagala agende agenze. Kyekyo kyekugamba okumala ebiseera, okuzimba omutima. Kati gwe oyinza okubeera ng'obadde ku opposition ebbanga lino lyonna President lyafugidde, nga ggwe mu bulamu bwo tomwagalangako, naye nga mu butamwagalako ng'olaba waliwo ekikyuka. Nze munnange nze se stressinga, ekyo tebakikulimba. Nze n'abaana b'ogamba nti nno nze ndibambakoze eki, si nze nabaleeta ku nsi, Katonda ye yabatonda. Ye yabatonda, yamanya amagenda gaffe n'amajja gaffe. Okitegeera, bw'otambula bw'oti n'ogenda, Katonda yamanya, ne bw'onodda yamanya. Kati gwe bw'oba ozaala abaana ng'omanyi nti nno obazaala kubeera bulungi ku mulembe gwa gundi, ekyo tekiriiyo nti oba Museveni bw'anaavaako abaana bo banaabeera bulungi. Nedda ssebo, obulungi bw'abaana bo gw'ogenda obbukola nga weekutte ku Mukama Katonda. Naye bw'onooba tolina Mukama Katonda mu bulamu bwo, nga toyagala Katonda abeere mu bulamu bwo, nze munaye nze simala biseera. Nze kye nagambye kirimbu kye sisobola sikiyingiramu. Mulimu entalo nze munaye zisibeeramu, sibeera mu ntalo za byabufuzi nti oba mbw abantu bali wali beekalakasa Museveni aveeko mbu ŋŋende. Sisobola. Nze mulimu ebintu bye sibeeramu munnange. Ebitamalira biseera, ebitamalira biseera sibibeeramu. Kati gwe bwe nkeera ku makya ne ŋŋamba President Museveni simwagala, olwo naavaako nga ggwe bw'oyogera, oyogeredde ebbanga ki? Gw'olaba mu bigambo bye by'oyogera waliwo ekikyuka. Kati nze nange mala ebiseera nga ggwe, nedda ssebo. Ate munaye waliwo culture gye nalabye, oba culture ya kubuguyazibwa. Abantu ogezaako kumugamba bannange enju ejja todduke, tukwata obulamu odduke, ate kyalinayo ssente zange mitwetu, ate sambadde engoye enju egyo, obagamba nti bane tukole kino. Kati nga bano boolina omugamba nti ate lindako mbadde nkyakuluba baatuunika. Mwami Museveni yalonda chairman wa Electoral Commission. Era Mwami Museveni yalagira byabakama nti kino tokisoma, kino kisome. Bw'okebera constituency zonna ze baasala, Western Uganda erina constituency ezisinga Uganda yonna, ng'ate ezo ajja kuziwangula.
Mwai Museveni yakubisa obululu ballot papers yajjako nti buno emirundi mingi video muzirabye wano mu biseera by'okulonda nga batiikinga kano muzirabye ebbanga ddene babakutte n'obululu. Mwai Museveni yalina kooti yalagira abalamuzi nti awo mugendeewo wano temugendawo bino temubisoma Mwai Museveni yalina ba RDCs era ndowooza nakuno kwebali ba RDCs yagenda okubalagira ba DPC bonna babe. Kati ekintu kye mwerabidde era nze kyensiiba mbategeeza mu bbanga all along mbadde mbategeeza nti omuntu eggwanga bw'abanga yalikwata nga lirye. Mwami Museveni owns this country. Lino eggwanga lirye yalyefuga. Kyova olaba security yiye yasalawo ani analya emmere ani taalye, yasalawo ani anagenda wano ani atagende wano, yasalawo ani anagenda mu torture chambers, yasalawo. Kati lwaki? Why do you waste time bw'ogenda mu kulonda? For what? Okujjako okumalira abantu ebiseera. Ekintu kyali kimu kyokka, option yali emu yokka. Mwami Museveni kumusitukiramu ng'ono muto wange Kyagulanyi bwe yali atandise people power, ambuleera ezingiramu abantu bonna kababe ba bibiina ki as long as you were Ugandan. Ne tugamba nti enough is enough, ne tusalawo nti olwaleero Mwai Museveni tumuggyeko tutya nga tuleyinga strategies. Tewali kintu kigenda, eggwanga terigenda kutambula. No network, no transportation, no food, no nothing. Nga tusazeewo nti buli kimu tekigenda kutambula, ffenna tubeera awaka. Muto wange Kyagulanyi bwe baamuteeka mu kattu n'agenda n'atandika nuupu, namanya nti kaweddemu. Kasita yayingira ekibiina ky'obufuzi, n'ateekawo ekibiina ky'obufuzi, n'ayingira ekyo kyali kiweddewo. Abantu bangi, ba presidents bangi nnyo bakoze. Katugende Burkina Faso. Burkina Faso we twogerera President Tobore, Ibrahim Tobore amaze okusasula amabanja gonna. Weeks 2 eziwedde airline yagiziza ku ntikko, yaguze ennyonyi 3 omulundi gumu. Yagaana okumusasula omusaala, yagamba saagala musaala gwonna. Ibrahim Tobore tabadde na parliament tabadde nayo. Pa president bangi abakoledde ensi. Tulina abakulembeze, tulina abantu Uganda teina abakulembeze balina mutima omutuufu. Achievement Mwai Museveni gye yakola, yaddira ebyobufuzi n'abifuula business. Abantu bonna abasoma, oli n'asoma obwalooya, bano ne basoma obulamuzi, bano ne basoma biki, bagaana okuweereza eggwanga lyabwe, baagala kugenda kuyingira byabufuzi mu parliament. Abasomye engineering, abasomye biki, kubanga ate nabo tobanenya kuba emirimu tewali. Ebyobufuzi is a business. That's why Uganda ejja kubeera backward nga tuli mu bisonga ezo ez'ebyobufuzi, tuli mu ebyo byakulonda. Kati okuva mu January printing presses zonna zikuba bipande, vote for this. Kiringa kati bana bannaffe aba NRM. Waliwo omukutu gwendiko munene nnyo guliko aba NRM, guliko abantu bameka bayitirivu nnyo, 10 bali okwo. Nabagamba, why do you post your award, your pictures here? Vote for this for your member parliament. No munonde ndi wa Kampala gundi, munonde ndi wa Masaka gundi, munonde kubyaki. Kuliko ne yesimbyeyo kuba president, namugamba kiki kyogenda okukyusa NRM kyetakoze kitubuulire. In 40 years kiki kyemukoze? Kiki kyebatakoze gwe kyogenda okukyusa? Tebalina amatema ntengo. Nembawa ne challenge endala nembagamba nti omuntu yenna aneesimbawo kuba president wa Uganda oba bwa MP n'agamba nti Mwai Museveni enough is enough, ffe tukooye okututwalanga mu torture chambers n'okubuzaawo abantu baffe n'okutuggyako ebibanja byaffe n'abantu okubakubira obwereere amasasi emikya n'eggulo
gun control teriiwo. Abantu balina emmundu bakalakala nazo bakuba abantu emiggo, bakuba abantu amasasi. Ekiwamba abantu, ekisusse. Gwe bw'ona oyogera ebintu ebyo. Obubbi bw'ensimbi y'omuwi w'omusolo. Nzi awo nja kuwuliriza. Naye omaze waliko ne minisita era kyovola abamu basekerera. Abamu baliko ba ministers kakati bamaze okugwa, abalala baliko ba RDCs, abalala baliko baki tibalina nabye byakola bwe babeererako, kati ate bakomawo. Kulonda kyoko, kulonda kwa nabaki. On top of that mbuuza opposition. Kubanga bwe mwetaba mu kulonda kantu kawanvuye. Bwe mwetaba mu kulonda kuno, opposition ne mwetaba mu kulonda, era nsiiba nkyogera. Mwe muba you are legitimizing the dictatorship of this man. Bwe mwetaba mu kulonda kiba kitegeeza nti obwanna kyemalira, kubanga Museveni agenda kubagamba nti nze nateekawo okulonda. Bano abasajja aba EU, aba European Union bajja kubaleeta awo, simanya ba observers, simanya EU biki, ate nawulira oluusi nabo bavaayo nga n'amabaasa ga dola nago gajjudde. Era bwe banaavaayo nga bagamba okulonda kubadde kwa buntu bulamu. Buli kimu wadde wabaddewo some irregularities, naye ebintu byonna bijja kutereera. President Museveni awangudde akalulu 70%. Ng'egyo emyaka 5 gibaawo bwatyo bw'abadde atufuga bwatyo ng'atulimbalimba bwatyo. Nga opposition mugamba ate kasomaya tugende mu kooti zize. Mwalaba ono Winnie Dolo bwe yayogeranga mu kulonda kuli okuwedde ayogera ebitakwatagana. Byabakama mwamulaba electoral commission. Emmundu mwaziraba engeri gye zaakuba abantu ono muto wange Kyagulanyi nga bamukwatidde neruuka. Kati Museveni ogenda muwangula otya? Bibuuzo bino mbadde mbibuuza. Naye nga siina answer, tewali asobola kubinziramu. Ne Nuupu yennyini sisobola kubinziramu. FDC teziyinza biddamu. Nakino ekibiina ekipya mukiyita PPH, nakyo timuyinza kwogera kutubugamba nti nomugenda kuwangula bwe muti, oba Museveni mugenda kumuggyako bwe muti. The only way, engeri yokka gye tuyina okwogera ne Museveni kwe kwogera olulimi lwasinga okuwulira. Kwe kwogera olulimi lwasinga okuwulira nti bannansi bakooye, enough is enough. Enough is enough, bannansi bamusitukiremu. Kino kyali kibaddewo, Sudan kyaliwo, Tunisia kyaliwo, kibaddewo mu ne Syria. Ne Syria era kye kyatandika bino byemulaba kati ebiriyo. Okiwulira? Naye bwe tunadda mu bino kukono n'ensimbi y'omuwi w'omusolo, Mwami Museveni waliwo n'abawandiika kati nti yawangula dde okulonda, nga ate sinza kukiwakanya, okulonda yakuwangula. Already yawangula dde okulonda. Obanga mwe mugenda n'okugenda ku electoral gundi, electoral centers nga n'enkalala eziriyo, abantu abaliyo. Buli kimu kifu. Omuntu n'ava e Rwanda, n'ava e Sudan, n'ava Ethiopia, n'ava wanajja wana amazima ga Katonda mugunajja mu ggwanga lyaffe. Agenda okutuuka kubanga nze nina n'abayindi bemmanyi. Nina abayindi bemmanyi nga balina passports za Uganda naye nga tebasobola kwogera either olulimi olumu bwe luti olwa Uganda. Naye nga bannansi bali mu kubonaabona, tebasobola kufuna passport mu budde. Bannansi IDs zizo gwe noddira ID n'ogiteekako n'emyaka obutuuze. Era ngenda ne mbasekerera. Omusajja Museveni eggwanga yalikwata. Kyenjagala mukkirize. Okujjako nga tumusitukiddemu ne tumugamba nti ssebo olina eggwanga lyaffe, akamanyiro kasusse emmundu. Museveni tasobola kutta abantu miliyoni za 3. Miliyoni za 3 ne tweyiwa ku nguudo. Miliyoni za 3 ne tugaana okukwata ku mulimo gwonna. Miliyoni za 3 ne tugamba tetugenda kukuwa ensimbi n'emu ey'omusolo. Tumusobola omukuba ekigwo. Naye bino bye tuliko mbu tugende twewandiise, simanya mugende mulonde, mumalira abantu obudde. Temuli. Elections are fake. Tosobola kuŋŋamba nti musobola okufuna free and fair elections nga dictator yategeka bino byonna. Bwe munaava ku byange mujja kgenda kuwangatto, ate nze sijja kuva wensibidde.
siwagira kulonda, okulonda temuli, twetaaga musajja kumusitukiramu atta abantu miliyoni za 3 agende mu records tulabe ye mwana abeerawo omuntu omu. That's only way. Apart from that, mumuleke paka lwalifa. Nze mbabuulira. N'ebino ebyokulonda okumalira abantu obudde. Okumalira abantu obudde. Ebyo timuli. Kubanga nabano bennyini abali mu NRM bennyini. Nabo bennyini, Museveni si musiru, my friend. Museveni himself akimanyi nti namwe abali mu NRM abamu temumwagala. Mumunoonyaako mugaati, ekyo yakisoma akimanyi. Akimanyi bulungi nti temumwagala. Kati alina kubeezaawo kifuba. Kati Museveni bw'abanga ayagala abeezaawo kifuba, naffe tulina kumugjawo, abantu balina okumugjawo kifuba. Kifuba. Abantu bagambe nti enough is enough. Amasomero gaggalewo, amalwaliro gaggalewo, enguudo ziggalewo, buli omu abeere ewuwa waka. Tulabe Museveni bwana surviving for 5 months. Ng'eggwanga eryo tirigudde. Naye apart from that, sirowooza nti eggwanga lirina gye liraga nga muteekawo elections ez'obusirusiru ezo. Omusajja yategeka okulonda, yategeka ba electoral commissioners, yategeka chairman wa electoral commission, ye nanyini DPC, district zonna ba RDC abalonda, ba DPC babe, buli kimu kike, ne sente zize. Ne sente zize zonna sente zize. Kati mwenga muwoza nti muyinza okumuwangula. Bw'oba wakanya ebyange vaayo wano, oyogere ebibyo, ebiwakanya bino byentadde wano. Naye nze deep inside my heart nze bwentyo bwendaba era submission yange ku audio yo muganda wange Bwanika webale nnyo webalire ddala.